Eliso Show tuingideo mugamba mutya mikwano jange mwenna anti Eliso Show amanya ne Doubles and Wiggins tuingideo mugamba mutya banange tusasira nyo mwenna abafiridwa kitalo nyo kitalo dala nemyo jabo bonna abagenze mukamajira muze kisa tusirikirire mukatono ya kitalo nyo kitalo dala nakulayo tugenda kwogera kuki nengenda kusoka kutumira bantu bange bana abasindise chintu kino abaki promote nze bane mwebale nyo njagala kusoka kutumira ko gai wange bakwita Edison Nyonjo li UK ajatsuma yo li UK njagala kutumira Sam Dallas oli wakabi nyo banange Lilian Dallas oli wakabi nyo Semanda Julius oli Stockholm Sweden njagala kutumira gai wange ya Yasin DJ Yasin oli wakabi nyo lia okata njagala kutumira Martha oli ka Toronto njagala kutumira mwena banange nakazi oli Stockholm Sweden Emma oli Netherlands njagala kutumira Victor oli Netherlands banange to mention but a few na yemwe bale nyo ekintu kisindika anti masavu tuyingideo ya Eliso Show unakula lero nze kudamba ebibuzo by'abantu bange bano bantu babadde bambuza ebibuzo bingi nno ate bikulu naye njagala tuve kimu ku kimu nga kyakubiramu torch anti tuve twajja balungamya nobatangaza nenga soko njagala nyo kusima ya njagala kusima Bigs Entertainment gayo kola chakabi nyo mwana ya Bigs ne ex mukola chakabi nyo wechi tumeba le chisindika high end zina message abera bila ba Brian Moze mukola chakabi nyo wechi tumeba le chipushinga ya Eliso Show ifuse nsonga wabimanyi masafu chaya vise ya nakula lero inakuda mwe bibuzo bya mwe mwena tanika na chibuzo chi Oluwa kuita Lilian, obuza Eliso Show chitegeza chi Eliso Show guyagala Eliso Show ekigambo chichuke ya, ngena kudamu Eliso Show twata nika nomulamwa, siko lanze ka twata nika nomulamwa ntikuwa kusome sanso obo kutangaze nsi Eliso liyo mkule wadogala iwalaba buli muntu ena ena walaba yona kusumisa oba nakubulire chintu ekirungi aba kuchusiza endowooza yo oba nentegera yo feka chogele bintu byomanyi naye tuba tubikutangaliza nnyo bikusembereza okumpi woli oba kumpi na matugo so Eliso Show nti Eliso Show inzo kubanga osinga obukulu abanga kusinga obukulu so obuli ekigambo kyange kiba kyakabi nnyo oba olina kyowulidde so Eliso Show gwe mulamwa nkuze muganda wange ngenda kumulala ya ono bamuyita Ajat Sumaya oli UK Ajat Sumaya agamba oyina omukyala oyina omwana ya Ajat Sumaya ngenda kudamu sirina mukyala sirina mwana ate sinonya I'm contented Andrew Higgins gemanya ono mulala abuuza bakwita Emma oyagala togereko ku bukulembeze bwa Buganda ya mukulu Emma oli mutuufu ku nsonga eyo naye sigamba nti sikisobola naye ngenda baletera omwami gwe nja okukyazaako mu studio yange ajja baki kibatangaliza nga bwe kirina okubeera ku nsonga ng'eyo naye kweyo sijja kikuddamu bulungi nga bwe kirina kubeera saagala kulimba anti ffe twabagamba titwagala kwogera bya simatu twagala kwogera ddala kintu kituufu ya Eliso Show osangibwawa Eliso Show ofisi zayo enkulu ziri Uganda anti okimanyi fena tuli be Kyaddondo naye nga tuli batambuze wonawona tutambula mu nsi yonna ya nomulala abuuza twagala okubuuza oba ayagala okubuuza lwaki abakyala e Uganda begomboledde omuze gw'okweyambula mbutuufu kino ekibuzo kinsukulumyeko naye ngenda kikuddamu n'okutegeera kwange nze ndowooza abaana bano abawala balabika banoonya oba ssente nze suula kye banoonya kuba omuntu okuvayo n'oyolesa obwereere bwo kirabika oba onoonya ssente kati banoonya ssente kyenyinza okugamba yanoonya tutumu buli wanaabayo amawulire negamuwandiikako bukedde nemuwandiikako New Vision nemuwandiikako Red Paper nemuwandiikako ujja musomako hati ng'olaba obwereere bwe ndoza kyekikulu okitegeera okujjako ng'abasajja twafunayo kana akasajja bakayita ka Faruku kati ka Bakazali kati
nakukayolesa obwerere bwako naye nga abakyala be bakyasinze e Uganda so abakyala abo nze kangugambe kutegeera kwange banoonya linnya o abamu be baba abayimbi abagwa be baba designer abagwa so wana abayo ne yekubisa ebifaananyi ng'ali bwerere n'abisindika mu public mugenda musomako ogambe onogamba ono omusegu ogamba ono gundi omusegu muganda nkuzeemu banoonya tutumu yentegeera yange ate ggwe teeka comment awo wansosula lwaki beyambula kuzeemu onagamba Andrew Wiggins wavayo n'ogamba Douglas yavuma Bebe Cool yavuma video ya Bebe Cool banange mwetemanfuna bulungi njagala nti batangalize nabagamba Bebe Cool ya Douglas yavuddeyo ku radio ku TV station ya NTV ya yonna yavuddeyo n'agamba video eno yanyuma neti yanyuma nga bwe yali asuubira okitegeera era nembayo nempandiika nga kutegeera kwanga bye yayogera bye nayogera okitegeera sagala muveyo mugambe nze soogera kigambo kyebatambu kyesiwulidde kuba sagala kumbuuza kintu kyesoogedde okitegeera so Douglas yavaayo yayogera ku video yalinga nga ta appreciating nga bwe twali tulina okusuubira kuba video ya Bebe Cool it's one of the biggest videos ever mu Uganda yakabi nnyo okitegeera kuze muganda wange Douglas samuwandikako kibi ya olwa kuita Doreen yabuuza banange bana abakyala balwanira abasajja ku byeyo tubakoledde ki mukwano banange mutufu bane mulina ebibuuzo bye mumbuuza nga nange binsukulumyeko tubakoledde ki abakyala bano zikansuubire abakyala bano balina abaami baabwe babalekayo ewaabwe nzikansuubire abamu mubamu n'abakyala agamba nti munange nze afunye omusajja ku kyeyira agenda kubeera naye emirembe n'emirembe so kati walaba nga bamutwala alina kuyomba gw'oba ggwe okola otya kibuuzo naawe okola otya bakutwaleko omulenzi wo wootyo oba bakutwaleko omukazi wo wootyo kitegeeza olina mudipendinga si kyekyo so okulwana ati teriyo mukazi oba teriyo musajja alwanira munne nga talina cause oba talina nsonga kitegeeza alwana n'ekigendererwa buganda yenkuzeemu ya lero ngenda baddamu ebibuuzo byammwe mubadde mujja mumbuuza nga mugamba saagala bafa akanti abaweereza bange abagoberezi bange lero ngenda baddamu buli kibuuzo kisooka ono omulala agamba Andrew Wiggins ovudde ku mulamwa ennaku zino ovumanya abantu ovumanya abayimbi sivudde ku mulamwa njagala nkubuuze bw'obanga obadde waka n'okola omusango naye nga kitaawo abadde ajja kubuulirira ebbanga ddene naye nga tokyuka okola otya tatawo tajjayo mukko nakuba mukko otegeere so nze sivuma wabula mba njagala nkugambira eddala ekintu ndowooza ky'onootegeera kuba abantu baffe abakozi b'ebikolobero wootavayo bavuma tebategeera tebafuna bwongo so sigenda kulimba gw'onoovaayo ne nkugamba ekintu n'ogala okikola nze nja kwanika onfuna nja kwanika nga wolina okubeera naye nga za big up mwenna mwenna abagayi bange abasambuza ekintu ya exo oli wakabi nnyo ekintu okitambuzizza bannange mwenna mwenna abasharinga mu vidiyo waffe okola kyakabi nnyo bane nze nsiima anti nabagamba nti gwe buli wovayo n'okomentinga oba otadde ettafaali ku nsi yo kuba eri social ye programu gye tusuubira egenda okukyusa obutonde bwaffe bwonna egenda okukyusa endabika yaffe egenda okukyusa embeera gy'obeeramu n'abantu kuba ffe twajja kwogera ku buli kintu kyonna mwebale nnyo bagayi bange mwenna bigaman mwenna abatambuza ekintu nannange njagala oveeyo okomentinge wansi awo lwaki abayimbi oba abaagala okwetunda nnyo e Uganda lwaki bo bavaayo nga bayita mu kakodyo ka kweyambula teka komenti yawo wansi awo awo wansi gosola lwaki abakazi ennaku zino e Uganda beeyambula nati nange bakimbuza naye njagala ombuulire lwaki abakazi e Uganda begomboledde omuze gw'okweyambula ya nze mbuddewo eriiso show twabagamba meraba kano kange naawe ate I know you want me kano kange naawe kweli kweli
put me down, you put me up, you put me down, you put me down, you put me up, you put me down. Wally Wally, this is my chikunja kaza, abala le chivancha. Wally Wally, wama newe we pake yo, kuboli nage, echi chikunja kaza, abala le chivancha. Sai karibwe kobuyito buchai nze yono gwenali nenda mukamwanyi nebagire bitomi nebo mbonya bunje bisanyi nze akoteme mucheji nze yono gwenali nenda mukamwanyi nebagire bitomi olyo mwana nzada bisabula bisa my girl abakubisa ndabe kachitoke chipansa lino nabande kanalabe kamalaika yaka my girl, I'm a cubisan, I'm a catchy toke chipansa, you know what that I'm a laika. Yeah, this is my chikunja kaza, abala le chivancha. Wally Wally, wama newe we pake yo, kuboli nage, echi chikunja kaza, abala le chivancha. Nafuno no mwane yanzi kakanyo mutima yancha isaba wala abamalala labate ye wajenja gala kumutima. So kweli kweli macho yake angalia voice zake asikiriza oyo kama tamenalia. Macho yake angalia voice zake asikiriza kamata menalea. Kweli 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 this man chikunja kaza abala le chivancha. Kweli kweli wama newe we pake yo kuboli nage echi chikunja kaza abala le chivancha. Wama newe we pake yo kuboli nage. Matagata pa aganaga, a Christian Eli Eli, Rico Dals. Kweli kweli, when morning I will imba baba kebe bebe bebe, we joy taha. Buli momo tamriza kuntoli, banga dende njalmanya choli, choli. Ah, you the girl I want, mami. Come and introduce to my mami. Nice and funny skin, smooth like a cherry. You my sweet blackberry, don't worry. Galifa at you then I'm sorry. Nakupenda so, put me down, you put me up. Turn me down, you turn around. Put me down, then you turn around. Upside down, girl. This man chikunja kaza, abala le chivancha ya. Mama newe we pake yo, kuboli nage. Chikunja kaza, abala le chivancha ya. Mama newe we pake yo, mama newe we pake yo. Manaji, baby. Wama niwewe changa changa, wama niwewe panga juba, nze,